Kale, omulungi atulaba kumukutu viki exclusive sawa zino tuwakatuka Ekololo airstrip. Ilange mbera yonanga bweri kwa Eddy Kenzo Festival ngenda kubera njikutu sako. Mbato keri maso episeko, etise pichi pichi za uvrage. Zige enda kugabiwa pichi pichi bili echo mwachi manya koso. Angenda kubera nkulambu ze mbera ngabwe gendo kubera mbera cheri wano. Tana pwe genda kubera etia enkuba. Ayo mutulaba metukoledde era mulaba ntobye naze nesaze byeru nga manyo ba munange netega. So enkuba nebirinya mungenda kubera nkutusa ke mbera yonna just yo ino kubera ngokola kwekwe kumira ku viki exclusive abe byokulya side za wali ndaba basomye era ebyokulya bigenda maso nokubera nga biteekateekebwa abali mwe muludde stage ziri bbiri waliwo stage eri side za wali ayo nayo genda kubera nga ate tukubulire enteekateeka ezigenda okukolerwa side zawo. Ngenda kubeera nkutwala munda ate twongere okulaba embeera nga bwe tugenda okuba nga ate tugisanga. Mwanfunanga kirabo updates zijja buli kadde ate buli ssaawa. Mukitegedde? Kale, kifaananyi kyekyo mbeera bwetyo bweri. Waliwo ekirala? Mpozi? Stage ziri bbiri. Waliwo main stage ya main then ne wabeerawo stage ya bakomediani. Bakomediani bokka we bagenda okustepinga bakolere ebintu byabwe. Eyo nayo stage weri era embeera egenda kubeera bwetyo side zaawo. Enteekateeka eri wano yamaanyi nnyo nnyini ddala ba sponsors NTV yasomye, BBS yasomye, Flexplay yasomye, CBS kweri, Stanbic Bank kweri, Moviti kweri, bangi ba sponsors bangi abagenda maaso wano eno okubeera nga batambulizaawo embeera ne kanzi tugende munda ate tulabe enteekateeka nga bweri. Kale atulaba ezo ze zipikipiki ezigenda okubeera ng'ate zigabibwa okuva mu uvrage. Press conference yasembayo yali yasembyeyo okola Eddy Kenzo yagikoledde wali ere banda ku kitebe kya uvrage nga bagalaga piki ezigenda okubeera ng'ate oboolyawo zigabibwa. So zireeteddwa zezo pikipiki bbiri ezasuubizibwa abantu okubeera nga baziwangula nga ku mulundi guli mu David Lutalo yakikolera abantu babiri bagenda maaso n'okwewangulira pikipiki. Kale ka tugende ate oboolyawo tulambule ebirala nga bwe bigenda okutambula. Wano we wali oludda lw'ebyokulya mbadde mbategeeza ebyokulya weebiri ginondooza gye gimu ku mirimu Eddy Kenzo gye yali ayogerako nti bannayuganda bangi abagendagenda maaso n'okubeera nga beefunira ku mirimu abakole concert. Festival eno tegenda kubeera ng'oboolyawo egasa bugasa Kenzo ng'omuntu nti agenda gijja mu nsimbi wabula ate n'okuemployinga bannayuganda ndabawo abachipsi, abasoseji, abachapati, kikomando, lorensi, kozisole lorensi. So bino bye bimu ku bintu Eddy Kenzo bye yasinga okubalira bannayuganda nti bagenda genda maaso n'okubeera ng'oboolyawo babifunamu era ndowooza kino ekintu kyetaaga kyongera okubeerawo artist buli mwaka ne ba artists abalala ngera okumanya nti eggwanga Uganda lisobola okukulaakulana nga ffe nnyini tulikozesezza ne bannyinimu n'ebyo bye tulina before nga tetunnaba kugenda kuwanuuza by'abazungu tusobola okukozesa ebyaffe nga tetunnagenda kwegomba zi festivals ndala tusobola okutandika ezaffe ne tumanya this time around obunafu bwabadde wano naye tusuubira okubeera nga kino Kenzo kyagenze maaso n'okubeera nga creating olunaku olwaleero kigendagenda mu history era kigenda continuing nga sinakindi bangi okukirabirako era batandike nabo okukikwasaganyanga. Side zeno gye nkubi amabega gye batadde stage emu ku ezo eno ye main stage eri side za wali side eri kyolengera eri ye stage eyaba comedian stage eyo gyolengera then kati eno gye bali kubeera nga basiba ye stage eyokubiri screens ne bonaba ng'oli side tugambe ezeri mulengera eri abantu gye batudde osobola okubeera ng'olaba bulungi ekigenda maaso olw'ensonga nti bwe tutambuzaamukko ne weetegereza screens ezigenze maaso n'okubeera ng'ate zisibibwa wano ziraga nti nnene nnyo nnyini ddala omuntu asobola okubeera ng'alabira ddala ekigenda mu maaso
Yes, soundi tetuyinza kubeera nga tu complaininga yadde tonaba kubeera ng'omuwulira. Wetegereza pause. Sound agenda okufuluma obufulumi okwo gwe kennyini n'okakasa nti embeera egenda kubeera nga ewulikika bulungi nnyo nnyini ddala. So ebisingakawo tugenda kwongera okubibatangaazaamu ate tulabe biki ebigenda okugenda maaso sites eza wano viki exclusive mbeerawo nnyo Ssekamatovu alombaddwa kugwa alina ebizibu eby'enjawulo ya sponsoringa ne mu nkuba n'entambula mundaba nekapise eno jack kano karubaka itabila rainicoat saso manyo so ntaddeko aka jacket ate sako ne ngoye endala okusobola okufuna akabugu musobola okuweereza era embeera yonna egenda maaso ate ogifunire eddala byonna ogenda bifuna subscribing ku viki exclusive ebisigadde ngamba bugambi gwekola ki bingi gwakyali ewaka ndowooza gwakyasubwa essaawa zino ejo gyolaba mwana wa mama, mwana wa tata, nkutendereki. Abasajja bawanika sound. Eddy Kenzo this time kyotukoze. Sound agenda okubeera ng'afubutuka side za wano. Mumpulira njogera na mukama kubanga we binatandika okwogera. Nze sigenda kubeera ng'atoboli awo njogera. Kale katugenda ate tulambule stage eri ey'okubiri. Mpoziko n'ebirala bye sinaba kubeera nga mbalambuza. Tunaabira. Kale, eno ye stage ey'okubiri gye mbadde mbagamba, yo yawedde olwedda okusiba. Eriyo bakyagiteekateeka so tukyali ku eno eyakaggwa sofa. Olabira ddala nga stage nungi nnyo nnyini ddala tolina ky'ogigamba. Stage gyo tolina ky'ogigamba. Era bwe nzira wano ne nkuyitako bwe nti. Lwezo laba stage. Matilibona kati eno ye stage ey'okubiri. Stage ziri bbiri kugambye eri esooka ye main y'abayimbi bokka okusinziira ku nteekateeka eriwo then eno gye nkubye amabega yeyaabo abazannyi ba katemba be tuyita ba comedian embeera yeyo eriwo Eddy Kenzo festival mama oli yagamba this is marvelous it is very mazima Nkubize nkuba mbumba nonyeza content ekyamazima mubaweereza yeye kyebujula muli gana kugamba nti saali wo mukadde kange nembaweereza so namwe mukole ekyo ekimu mu subscribing ate bwe mumala okusubscribing nga making sure nti muinvitinga ne bannammwe nabo batwegatte kulwali tugenda kubenga eidongo n'obugere butwewanike ate nze yankubira kali wamalumba kyekyo mundeke numbe mundeke ngende ako ke kayimba kakenza kakyasinzaokubirwe mba nziwedde mu amaanyi akakayimba akawuliriza munnange ne kanzizaamu amaanyi so tubayinze